Omuwandiisi w'emisango mu kkooti ya Twin Tower mu Kampala Ssanyu Nalukwago yasomye ensalawo y'omusango gw'omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Kalungu era nga guno gugobeddwa munnakibiina kya DP Aisha Waliggo ye yatwala munna NRM Aisha Ssekindi eyawangula akalulu kano mu kkooti ng'amulanga obutaba na biwandiiko bya buyigirize ebyetaagisa omubaka wa Paalamenti okukulirira abalonzi okubatiisatiisa n'okubba obululu mu kulonda okwaggwa. Okusinziira ku nsalawo y'omusango, byonna munna DP PBA yasinziira kawabire muna NRM Ssekindi tewali na kimu kkooti kyerabyemu mulamwa era wano we basinzidde okugoba omusango guno. Kkooti n'eragira Waliggo aliyirire Ssekindi ensimbi z'asaasaanyiza. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko ne Ssekindi abadde omusanyufu n'ategeeza nga Katonda bw'amuyambye okuwangula omusango guno. Badde bamfunaana ebintu bina, nagulirira abalonzi, natiisatiisa abalonzi, najjuza obululu mu box ate sina na biwandiiko. Ze grounds nnya ze badde bamfunaana. Naye ky'omukisa omulungi zonna nnya nazisinga mu High Court ate wano era zonna ziwangudde. Naye twebaza Katonda nti sister waffe asobodde okubanga byonna nga bwe yabiwangula ku kkooti eyasooka wansi kwayi kkooti e Masaka ne wano era ku kkooti obwapiira. Katonda abadde wamu n'oyo okusinziira abalamuzi bonna abasatu okubanga bali naawe. Ye Waliggo ne pulida we tebazzeemu kulabikako wabula nga n'abamu ku bawagizi baabwe balabiddwako nga bawanyisiganya ebigambo n'abawagizi ba Ssekindi awangudde. Sapule yange teyina kugamba nti ebuuzibwa newapapa egenda kati agirina yaloba. Baba asinze omusango mugenda kukola ki? Joseph Innocent Ssenfuma yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV. Omanyi abantu, omanyi abalimba, basaana bakkirize ebigambo byabwe byonna byonna olwaliro bibakalidde ku mimwa.